Baramusiza nyo baganda bange abali ku the updates online page mawulire gannaku olunaku olwaleero mawulire gannaku nnyo kubanga Uganda Police leero muyisizza ng'abantu abatalina nsa mawulire gannaku nnyo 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 n'ekyo tekigenda tujja kumulamwa tugenda sisigala nga tulwanirira ensonga y'omuntu wa wansi nyina ebifaananyi bye mubaterako abo baana baffe bakubiddwa bubi nnyo Uganda Police basajja bano batujju baana baffe abasinga bali ku bitanda abaana baffe abasinga balina ebiwundu balina ebinuubule olwogo basaze engalo abaana bali ku bitanda bali mu mbeera mbi nnyo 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 so maziga mpulira minisita update gampitamu muntu yakedde nga nyina essanyu nga neetegekera nomination ey'olunaku olw'enkya ate kati ndi mu nnaku ey'ekika ekyawo olw'okuba nti bannange bangi bakubiddwa abaana bali ku bitanda bali mu malwaliro bali bubi bataawa bali bubi bataawa so ekikolwa eky'obutujju Uganda Police kyekoze ekyefujjo tetugenda kukoowa kubeera nga tukyogerako twetaaga apology twetaaga ebintu byaffe biwambiddwa mulina kye mubadde mutannamanya akabokisi kaffe akamuda ku muda akabaddemu ssente zikuŋŋaanyizibwa nako poliisi ekabbye kanzijemba tuseekeere akabokisi kaffe akamuda ku muda ketukuŋŋaanyizamu akasente kaffe akokulaba nga kasapootinga struggle nako abasajja abo bakabbye bakeetise bagenze nako bwe muba nga muwadde muwazze ng'ekigendererwa kyammwe mulina birala bye mubadde mwaza ate akabokisi akamuda ku muda mubadde mutwala kaaki bano babadde babbi kino nkibabuulira bano abasajja babbi babbi muli babbi Uganda Police muli babbi muli babbi essente zaffe zetukuŋŋaanya ez'ekinaku owolukumi n'aluteekamu owomutwalo n'aguteekamu ow'enkumi etaano n'aziteekamu akabokisi ako nako bagenze nako kyekikulaga nti bano abasajja batujju batemu bazze nga bazze kubba n'eze enkofiira zaffe ze babbye ne t-shirts ze babbye mbabuulira mazima era ogenda bisanga batandise okubitunda because enkofiira yaffe eyo gye mulaba eno gye nnyambadde segirinya egula emitwalo etaano buli nkofiira t-shirt egula emitwalo ebiri n'ekitundu babbye ebintu ebibalirirwamu obukadde nga bibiri era mugenda kulaba nga babitunda bo bennyini nnyini ng'era bwe baagenda ku Room Street ne babba amasimu g'abantu ne batandika okubeera nga bagatunda amasimu ge baagenda ge babba ku Room Street ne babba ku Button Street abantu abo amasimu ge baababbako gonna amasimu poliisi baagibuuza ebizibiti biri wa na guno gwaka bwe babuuza ebizibiti gye biri tebayinza kubuulirayo bagenze mu woofiisi ya principal waffe ebiwandiiko byonna ebyekyama ebiwandiiko byonna byonna babibbye bagenze nabyo footage waffe owa CCTV kamera eyandituyambyeko okubeera nga abasajja bano tubalabisa akabokisi akalimu akagira akakuŋŋaanya footage nako bakasumuludde ne bagenda nako kwegamba abasajja bazze nga batemu bazze nga batujju kubanga omuntu ajjidde mu mateeka ajja ne search warrant tebazze na search warrant batuuse bakola bukozi fujjo batuuse bakola buli kintu kya butujju bakubye abaana baffe babbye ssente z'abaana baffe obwedde abaana babakwata mu nsawo ssente zonna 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 bazibabbyeko abaana obwedda be bakwata basooka mwaza mu nsawo ne bamubbako ssente ne bazitwala ne bamubbako ssente ne bazitwala essimu z'abaana zonna bazibbye ngera bw'omanyi obubbi bwa poliisi Uganda Police muli babbi Uganda Police muli babbi muli babbi muli gabbi nnyo gasajja mmwe muli gabbi muli gabbi essimu bazibbye akabokisi kaffe akaterekebwamu muda ku muda bakabbye enkofiira zaffe bazibbye t-shirts bazibbye tuvula Mr. Update ndi munyivu nnyo ate ne mutakoma okwo abaana baffe mubakubye mubakubye bali ku bitanda bapookya n'obuuza nti abasajja ano badde baagala ki bwe kiba nga mujjidde mateeka bwe kiba nga kyembadde mukola tekimenya mateeka lwaki temwazze ne search warrant
Search warranty ebawa obuyinza obukebera nokwaza offices zizaffe ne muze buzanzija yachi ya yeranga ababiwe babera because omubi agwa bugwi nolecho basajja mwe ekikolo ekyo obutujiwe mutukozeeko obutembo mutukozeeko tugenda kubala bisebbanga lyo namuli babbi muli babbi abasajja ne bakole fujjo eliensi yonna bakoze fujjo eliensi yonna emisana tuku in broad daylight kugamba ekiraga nti abasajja abo mwami Museveni yennyini odevude wa mwami Museveni erumba headquarters zaffe banange mushayalingera ivu video yenu Mr. Update ni munyivu obubi erabane bomukirizanga government yababbi ne bakulembera mumanye nti buli kimba genda kubabba abasajja abo baberera mu nsiko babba muogo w'abantu babba amatoke g'abantu babba ente z'abantu nene muba ne muba accommodatinga ngate bayise mukubba babba obubi bava nabo mu nsiko mayi Museveni kuvadda mubi matoke g'abantu bagabba enkoko z'abantu bazibba ente z'abantu bazibba akaboksi kafe akalimu akasente kafe akekinaku ketuteekamu ketukunganyizaamu mbabuulira mazima akaboksi bagenze nako ketukunganyizaamu muda ku muda kebasosoteeka ku kimotoka kino ekirika amagye ezo sente zonna kati bakasiza dda bazibbye dda ako kagenza kagadingibwako kaba katadde ku motoka kubanga era kebabadde banonye babadde batulabanga tusonda noza bulabagira batulabanga tusonda akaboksi bakabbye nolwekyo embeera bwetyo bweri naye nga tetugenda kuzikiza tetugenda kuwummuza abasajja bano kuva dda babbi ffe twakola ensobi okubasenza mwaddira ne musenza ababbi nga mukitegeredde ddala nti abasajja bavudde mu nsiko nga babba muwogo w'abantu babba buli kimu kyonna naye naffe era bajjajjaffe abaaliwo mwe batukola bubi by then omuntu ayise embubbi omwakomodatinga otya mwatukola bubi nnyo nnyo omuntu mubi n'omwaniriza n'omusuza mu nyumba ng'omumanyi mubi nolwekyo abasajja bwe batyo batukoze tuli maziga ameerere tukaaba amazima ga Katonda muggulu olw'obutujju obutuusiddwako olunaku olwaleero nolwekyo people power n'olunaku mu bulamu bwaffe tetujja kulwerabira tetujja lwerabira mu bulamu bwaffe tirwadde lunaku lwe bajja ne batutuusaako obutujju ku kitebe kyaffe ekya NUP naye nga amawulire genjagala obbawo amalungi our president is safe our president is safe our president is safe kyenjagala okubeera nga kyo mbategeeza abali ku the updates online page nti ye president waffe ali safe ekyo kyokka president waffe ali safe asobodde okube oku timu esobodde omubeereramu ye waali ali safe talina kimutuusiddwako kya butujju ekyo kyo ali safe but ebintu byaffe biwambiddwa binyagiddwa ebintu byonna ebirina okukola ku nteekateeka eza pulezidenti okubeera nga nominatinga byonna babibbye stampu bazibbye stampu bazibbye buli kimu bakibbye bagenze nakyo ne stampu zaffe muzibbye mugenda kukoonera kaani babbye stampu zaffe era kati kyetulina okukola kubanga abo abasajja babbi bayinza okuddira ne bafunayo bakandidaeti awo ezo stampu zaffe ze babbye ne bakoonerako abantu ne bagenda ekyakola electoral commission okunominatinganga bafulaga bearers ba NUP nolwekyo electoral commission mwebereremu mwebereremu electoral commission omuntu ekirungi listi mugirina eyabakandidaeti baffe bonna aba NUP kubanga stampu bazibbye ze zikoonako ku mpapula zaffe ze tulina okubeera nga tunominatingirako manyi mwami Museveni musajja muyaaye nnyo oyinza otuuka eri nga mulinnya lyo banominatingidde mudde omuntu omulala omulala ng'ate gwe banominatingiddemu wa NRM bana basajja babbi ekibadde kibabbisa kati jjukira baasooka ne basindikawo sipapa najja n'aleekinga era sipapa okujja abadde ajja n'aleekinga n'agenda n'aleekinga n'agenda n'aleekinga n'agenda tubadde tuliawo ng'ababbi bazze babbye buli kintu kyonna naye ng'ensobi yali yaffe bannayuganda okwakomodatinga abantu ababbi kwakomodatinga abantu ababbi bajjajjaffe mwatukola bubi nnyo abantu babbi
nimujja ne mubaniriza nga babbi. Nolwekyo kye njagala okubategeeza enkya mwebereremu abaana baffe abagenda okubeera nga mu nominatinga mukeere mukwate obudde kuba kati awa headquarters zibadde under attack bagenze ne stamps zaffe zonna bakuulise nazo bagenze nazo buli kimu bakibbye bagenze nakyo. Buli kimu bakibbye bagenze nakyo kati embeera gye tulimu yeeyo pulezidenti waffe tukugumya tujja kuyimira naawe mu mbeera yonna. Tujja kuyimirira naawe pulezidenti waffe mu mbeera yonna tewali kijja kulema. Eno ye struggle president tukitegedde eno ye opposition entuufu ebaddewo. Opposition entuufu ebaddewo ebayitategeerekeka ne kati eno opposition entuufu eya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kubanga weewuunye ku bantu bonna babaddewo tewali gwe bali bakozeeko bwe batyo. Naye laba Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu okuva lwe yajja ebintu ebimutuusibwako bamuganye okuyimba, bamuganye okutambula, bamuganye okwetaaya, bamukoze buli kintu kyonna, bagenze mu woofiisi ye babbye buli kintu kyonna bakitutte. Okumanya abasajja abo babbi ne suuti ya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ebadde mu woofiisi ye bagenze nayo esuuti ye. Ndoza kyenanga kiina y'omukolo wiiki ejja. Kati ndoze esuti je kijjo kwambala munange enanga gwe wakulaga dibenga lye eye suti je mubbye tejja kutuuka kubanga Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu American height atali presentable munange eye suti era mpozi ngogera kudde bagitwale ku kyalani ndoza gwe enanga gwino omukolo wiiki ejja kati suti ani bade baze aba basajja bafu nnyo obokiraba kyenjagala obategeeza kati gwenanga gulowoozezza muna esuuti egenda kutula esuuti ya pulezidenti waffe bigenze nayo noza kiina y'omukolo ndowooza ku lw'omukaaga luno lwa wiiki eno noza kigenda kyalirako mukyala waakyo kati ndowooza kyagaye nti aha kati waliwo ndoze yabipinde bagamba nti esuuti yemu eri munnange tejja kutuuka pulezidenti waffe ali presentable musajja munyirivu bw'ayambala engoye azinyumira American height gwe weekulira libenga lye ne suuti ya pulezidenti bagitutte kubanga ebadde eva ku dry cleaner ng'eri awo nga bateekateeka ababe nga bagimutwalira ewaka esuuti bagenze nayo aba ababbi sajja go gabbi mugeye munonye engoye myufu esuuti ebadde myufu bitutte suuti ya pulezidenti waffe ya navy blue bigibbye ebisajja mwe muli babbi era tulinza kisajja gwenanga kyogenda okwogera olweggulu Mr. Pulet sera kunyiiga naye olusungu bunzitamba buulira mazima sungu bunzita kubanga abasajja batemu basajja bayaaye nolwekyo tetugenda kuzikiza naye mbabuulira mazima effujjo limutukozeeko kale mugamba nti ebikolimo by'enkoko tebitta kamunye naye obumunye buli bumeka kale mbabuulira mazima mujja kubisasulira mbabuulira mazima sajja mbalinako obusungu banaye sharinga live video eno mwena abaliko musharinga omulundi gumu mwena abaliko musharinge omulundi gumu mbegayiridde musharinga omulundi gumu bana basajja tulina okubalabisa enough is enough n'obubbi tetugenda kumukkiriza obubbi tetugenda kubukkiriza mubbi ebintu byaffe byonna buli kimu kibbye naye tetugenda kubakkiriza kubeera nga mukola effujjo lino lyonna lye mukoze ate era kibayambyemu ekintu eki nti mutugwiridde bugwizi singa twategedde nti mujja mubadde mujja kubeera nga mukakasa lwaki enkoko terya kyaggulu mutugwiridde bugwizi kubanga batuguddeko nga abaana tebeetegesa abaana tebaliiwo wabaddewo jasi ba councillors nga banyonyolamu Honorable Kyagulanyi enteekateeka bwe zigenda okutambula basajja mmwe muli babbi kati Bosco alowooza esuuti ya pulezidenti waffe eneemutuuka munnange oswadde Bosco eyo esuuti tegenda kutuuka kubanga ayinza okulema otuuka enanga ne bagamba giweereze Bosco kubanga Bosco ayina ennugu lwaki Kyagulanyi ayambala n'anyuma kati balowooza nti esuuti we bagibbye nti egenda kutuuka Bosco munnange Bosco tegenda kutuuka eyo esuuti gye bakuleetera lwaki enanga eyinza ogaana okituuka ne bagitwalira Bosco abasajja abanaku bajjajjaffe mu mwatukola obubi abasajja abaayita through violence abasajja ababba ebintu by'abantu ne babba muwogo ne babba ente ne babba buli kintu kyonna ne balepinga abakyala ne mubaakomodetinga ne mbatwalanga abanunuzi mu mwatukolera ensobi omununuzi abeeranga Kyagulanyi ajjira mu mbeera ey'emirembe
omunuzi ajanga Kyagulanyi mumulabaze. Kyagulanyi ajide through a democratic means. Oba mukiraba ajide mu nzi ya eyemirembe Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mu mirembe gy'ekika ekya waggulu omuntu bw'atyo bw'abeera. Oba okiraba omuntu bw'atyo bw'abeera ajjira mu mirembe. Oyo manya nti mununuzi naye abasajja bazze babbye balepinza abakyala amini n'obote be bawayiriza abaatulugunya abantu tebakikolako. Mwai Museveni ye yakola ng'ebyo byonna. Ha, ndi private. Ngeteeka nnyina okukulaba. Anti sikati. So embera bwete bweri embera bwete bweri benjagala okubera nga ntegeza ti ensonga jitutambuza abasajja bakoze efujjo eliyekika ekya waggulu ennyo nabadde ebintu bya fiona nebabitwala buli kimu nebakibba edikota zaffe nebaziwamba nebakola buli fujjo lya buli kika esente muzibye buli kimu nebakikola ndi munyiivu nnyo eri abasajja abo era tetugenda kukkiriza kubeera nga tukkiriza okubeera nga tujogebwa mu njogebwa bwetyo kwa munaye omuntu oyinza kujja n'ojja n'okola effujjo bweriti eryenkana bweritio toyinza eryo effujjo lye bakoze effujjo funnyo tebasobola effujjo lye bakoze libadde effujjo funnyo ne baddira buli kimu ne bakibba empapula zaffe documents zaffe buli kimu bakitutte kugamba n'ogamba ne batuuka n'okuleetwa ebintu ne bookya enzigi zonna nebazikutulakutula nebazookya kugamba olabira ddala nti bana basajja bazze nga batemubutemu oba okiraba bazze nga batemu ne muleeta n'omulyo ne muwokya ne musala nga bwe baakola omugenzi Kirumira ne basala oluggi lwe actually era leero kye bakoze baasala enzigi za Kirumira ne bajja mu Kirumira ne bamutwala abo abasajja awe batuuse n'olwekyo abasajja abo batemu nnyo naye tetugenda kukkiriza mbeera bwetyo gye bagezaako okulaba nga batuusa ku kitebe kyaffe nkyalina information gye nkyagazalinga tulabe baani ababadde behind emabega w'olukuwolu kubanga oyinza osanga n'abamu ku bajja kitebe kyaffe awo waliwo abajjawo nga bajjiridde ensonga ate endala nga balina iden agenda oba okiraba abamu nga bajjiddewo nga bajjidde ensonga ndala so nkyalina information gye nkyagazalinga Mr. Update information eyo bwe naagikuŋŋaanya obulungi ekiro ngenda kubanga mbatuusako information eyo yonna na bantu ki be tususpectinga okubanga babadde mabega w'ekintu ekyo mbabuulira mazima ewali omukka tewabulawo muliro bana abasajja bateeka okubanga baddewo omuntu abawa information ate nga abadde abeera awo tebazze buzzi n'olwekyo mbabule mazima nkyalina information gye nkyagazalinga Mr. Update information ewe namalo gikuŋŋaanya yonna ŋŋenda kugiba wa ekiro kuba abantu temulowooza nti bazze bokka aa kino eno muvu eteeka okubanga etambudde okumala wiiki nga nnamba eyinza okubanga etambudde okumala wiiki nga nnamba. So prevention is better than cure. Tuina okubeera nga abantu bano tube exposing ensi ebategeere because bwe kiba nga president waffe basobodde omwataakinga emisana tuku olwo singa bubadde kiro gumanye omuntu alumba emisana nga n'ensi eraba kwe ga bazze nga balina kye beesiga bazze n'aba military bazze n'abamagye bazze n'emmundu bazze na buli kyakulwanyisa kyonna nyina information gye nkyagazalinga Mr. Update bwe mmalo gikuŋŋaanya yonna ŋŋenda kugiba w'ekiro tewali kusaaga Mr. Update mbabuulire kuba waliwo abantu abamu be tususpectinga embeera bwetyo bwegwawo mubaako abantu be mususpectinga ne mugamba naye ono tulinamu abantu abamu be tususpectinga banga butakole ekyo na ku exposing abantu bano bajja tufuukira kayinja mu ngatto. Enough is enough. President waffe akoze buli kimu kyonna ku lw'obulungi bw'eggwanga Uganda. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu omulimu omulamwa gwaliko gwa kutununula. Kyagulanyi kiro ya sukaali ne bwetuuka ku siringisa emitwalo 10 asobola ogyetuusaako. Kyagulanyi kiro y'omunnyu ne bwetuuka ku 5,000 asobola ogigula. Kiro y'ennyama ne bwetuuka ku 2,000 Kyagulanyi asobola ogigula.
Kyagulanyi alwanirira gwe atasobola kubeera nga wetuusaako kiro ya sukaali, atasobola kwetuusaako munyu, atasobola kwetuusaako nyama. Kyagulanyi gwe gwali mu kulwanirira, alwanirira gwe, talwanyisa gwe. Nolwekyo Kyagulanyi okuvaayo n'atuyamba atununule, twandibadde tumuappreciatinga. Mwaba polisi beba sindi sawo, musulambu mwama ingi ya pole, mulibubi nyo. Kyagulanyi aze abanunule, ate mutandise kola fujo. Basajja mwaba polisi, afande na muoza guoba de komanda anti mchintu chine chikole doru walero. Tulinyize nyo, oya afande abade komanda anti mchintu chino, bamuita afande na muoza. Ya chibademu, fana nyimbade mbilaba wano, chovala adeba gezi nyo, obeda baby car. Masiki wano kukatabaga na babalabi. Obeda bagi zako, okwebika. Odayo. Inizo kwetuse. Tume banga be ngezeko. Bakuweza message, banga bayo inokuweza message. Ino. Tume wetuse bakuweza message, kati watu wana kuweza, teza tenabu. Wabu chilaba. Afande na muoza, gwe adumi dechikwe kweto chino. Hilobe datukula baburu unji nyo, kamera za fechiru unji ziba kute, katiche bako ze, bajieko CCTV kamera wali footage wa fene wa mutuwala, ngabalo uza chiba tasa, munange mubadela ivu esimu zonazo zikapucha linze bulichimu. Kupamba balo uzeza, bwebatute CCTV kamera footage wa fe, kumaka kaboku sako baka kudemu, aka CCTV kamera, baka kudemu, nebatuwala footage yenda, munange techiba tasa, esimu mwena tubali na wanu. Mwena tubali na wano. Akaboksi kafaka muda kumuda. Alima bali jusa. Mumazima gakata na mguru. Kani imajini. Muteka kasende kafake china ku. Tuganti muna ye katugezeko kunganya. Tutambuze struggle. Akaboksi bakabie. Bagenze na kaba. Sajabu. Manya babi. Babi. Babi nyo. Sajamu muli babi. Nemba buli la mazima, katuongero kunganya information, chironge na kuja segiri nyanga andi mukambwe. Nyo, anataka to our president is anataka to all of us. Anataka to our headquarters is anataka to all of us. Abasajja batandika bati ompola mpola, bata niso tumanyira, kati bata niso, abasajja batuko kujemisana tuku, sebo nebalumba. Bazemisana tuku, nebalumba, sebo nebayingira, nebakole fujje lya buli kika. Ebi ebisajja, bibuzeko na katono okulepinga abaana baffe, kubanga ebadde ebagamba mbu bajjemu engoye ezemyufu za babadde bambadde. Kani imagini, abaana baffe abawala babadde bambadde zi ovulu, nga bibagamba muzijjemu, ebadde byagala kulepinga abaana baffe. Ebi enkola ya Mwami Museveni kuva mu nsiko. Ibadde byagala bale pinga abaana baffe kuba people power noob fetu singa abawala abalabi ko bulungi abanyirira bana baffe bambala ne banyirira kati badde byagana bale pinga kuba ibadde bagamba ezengo ye myufu muze yambuli ogambo muwale engo ye myufu aze yambuli asigale bwerere ibadde byagala tule pingira abawala era singa ubadde chiro bibadde abaana bigenda bale pinga mbabuli na mazima kuba byonno bilabi enga bila kaside Biyo nobi rengene, tuna jebi tuna minabi kanuda amaso. Bili ngente sale kubo. Norwecho, embera bwete webade. Abawala wa febo wala miye bulami. Nenge biye bisajja. Bibade biyo nanga mbile ngele bika nuda amaso. Webit. Chonga chi. Kugai bade biya tule pingira abana. Elabo abana batabuse na waga mugezeka li mutu ambule mulabe. Kano imagini. Na mtu kano gamba abana mbu mjemu eze ngoye. Jamu ngoye, mjemu ngoye. Ngabia agaraba sigalebu erere, bibalepi ngebio bikalibu temu. Nolwecho, Mr. Update, ndi mnyivu nyo. Abasajja emisana, ni mjene mutulumba. Ngati tuina musango, ate, ebisajja bino kumanya bibala. Erabi geze principle wa femuari munda, nebijia. Ndoza mchilaba ekintu kino, waliwo omuntu awa abantu bano information, ate abera within the jurisdiction of our headquarters. Because, si papa we yajja, era principal yaliwo. We unye si papa ya kajawe mirundi ebiri, nga principal wali. Nero, bana basajja bagenze okulumba, nga bakimanyi bulungi nnyo, principal wafe munda mwali. Kitegeeza, waliwo loop olawo.
soka tuongere okunganya information hiyo na Mr. Update echiro bulikimu ngenda kubanga nchibawa nga bwechiri kubanga ndinange mu gathering information tibu gathering information soba tute bintu bya febyo mugaso laptop za febazi tutte computers za febazi tutte esuti ya president bigenza nayo ndoza bajitwalide boss kajambali bambi muswadde muswadde esuti boss kotegenda kutuuka bo, president wa American height echo kubira li presentable munaite kutuuka ereye yesuti egenda kubasala wanange mbagena zikola ke extension nayo bajikola ke extension eze suti za vabweru bo jikola ke extension eyuli kabu yulisi Eyuli kabu yulisi ata president chengu saba chusa mumu order chusa president order je watua notuka tukume mirembe chovola bada abasajja batuchulugunya abasajja bakola buli fujjo nga tetubaddiza kubanga president echi yatulagira president yatugama naye bakola batya naye bakola batya mwe mukume mirembe echo president yakitugamba president bambi tayagala tayagala violence president wa fetayagala violence ne munange president abantu bo tayagala tukoleko violence baba tukola ko butuju basaze saza abana baba tukubye batukubye president bakubye abana bafe babasaze eranjagala kuvana ngende mu dwaliro ndaba abana embera je balimu baba kubye abana batonya musayi bankubide baba kubye Nolwecho, ndi munyivu nyo kuchikolwe chikoledwa Uganda police na amaje kala amaje twaga wanga respect ne amaje boss katandi sana mu bakoze sensobi nga twawanga amaje respect ne na mu bosco atandi sokubiranga bakoze sensobi military ne Uganda army twajiwanga respect kati efuse bosco army bosco police Hela te mudamu jita Uganda Army. Uganda Army taina kwe isabu yetu. Eyo Bosco Army. Echo mchitege ero kufale ero. Awa sajia nebababuli chimu. Basa anze wawo soda kumeza. Kumeza. Bamu nywede. Basa sebo ndaba yala. Waluwe mmele ibadao. Obe bade ya onarebo joero senyonyi. Ebe bade yaani. Ebi sajia bijikude mune bijiria. Bwebila biya kamera baba tunuzamu nebiba gamba jeo kamera mujeo kamera sebo nebiye galiramu nemere sebo bijiridio beba daya joero mbeba dao kumeze bade matoke na mchero mani rumonde nenyama bijibye nebijiri abasajabo babi bwebila biya gende watch seka nebiguweri mbutale waba antunga bafu mbe mere nebikuwa abantu emigaba nebaduka katale nebiba soda nebibe mere polisi muli babi polisi kasajamo muli gabi Emere bijiride, bijigabanye gabanyao. Omuntu abane mere. Omuntu kasola bango omubi ajja nabbe mere nabane soda. Aje twategedde nti bije emere ojikwata n'ojiteka mu kamulali. Ne wayi bisirikale bilya nnyo kamulali. Ojikwata n'ojiteka mu kamulali. Nabyo n'ebirema. Hey, ojiteka mu kamulali nabyo n'ebirema. Era singa twategedde nti bijja. Ebadde sana mukalali mujirunga yo nayo nayo nakamulali enabene bijira ne ebire matristi ne bisajje bibbi bibba buli kimu bijira ne bikibba bino ne bikibba kino ne bikibba ne bikibba esimu za bana bizibbye nolwecho tetuli basanyufu ne chikolwa ekitukoleddwako olunaku olwaleero tetuli basanyufu Ina tujia gena maso nuku exposing aga sajia gano. Echirunji efana nyibi abamu kubabade mugundi mumbereno yobu tujuweti efana nyibimu tubifunye. Efana nyibimu tubifunye kubamu kubabade mumbereno yobu tujuwebuti. Na ebi sajia bino bibi mulivabi. Mulichimune mchituwala kati ya kakaboksi kamuda kumuda. Bia zenga biga amanti, ebyo kati kubate kukua kati zinesente bazi jemude. Nano ugena no basaba echizibiti chaka boksa kakamuda kumuda. Ha. Mubade mwabu sente buwa febambi, Mr. Update, buetufuna yono utekamu, buetufuna yono utekamu. Katuwa gara tukase, masa utulabenga tufuna u sente buwa bana, oba nomination izi. Bizi bie sente.
ndi munyivu nyo Mr. Update banna binyono ne do runa kulwango olwencha zo musajjo bedde yetegese enchange na ku nomination nga tutambudde fenna nga njagala munyumirwe mu mazima kakato na muguru bituttidde olunaku olokuwa byamanyira kawunga biguda okumere ya Joel Ssenyonyi nyibambi musajja tubajimuletedde matoke na nyama bichikudde mu yona bigibye bigenze nayo chovola ba bimazo okubba center zaffe chebizizzaako kwe kudya ne bigenda ne bijja mu akabox ako ne bigenda nako wanjise nsaba kubuuza ko twayogerera ku simu je bali sa mu kitala sanyise kula weleze etano ku pressa yo bululu bwe bambi bambi mujye bali ko kale nawe je bali kale mzee kale ne yanza nya so embera bwete bwete bweri na ye ebisajje ebyo tujja kulwana nabyo eono mukwano gwanga abadde mpitako na nengera nga Mr. Update kankwebaze na ino mukyala enga mulwadde nomperereze mitwale 5 ne bamujjanja bandoza muulira abantu batuwako obujulizi abadde ayitawo na nengera nagamanze guwaweereze 5 Mr. Update nga mukyala wange bamukwatidde mu ddwaliro owulira abantu wakite mukole byafayo nga bwebito liko dizinga bwezityo atemba densaba ekitebe kyaffe nga tutunda bakuchida mu kiyingira basoke bakikoleko screening icho nacho nacho nabademba chete bacheke beje onzo kusanga ye bisajja binzo kuleka nga bisudde mu amasasi binzo kuleka mu bomu mu kitebe kyaffe aba basajja bane mbabuli amazima tubagenderere binzo kuleka mu bomu ne bileka nga bitadde mu amasasi ne bidde encha ne biganti walwe byetwekengede twagala kudda mutwaze abo batemu betu dilinga nabo batujju nga byagala okulemesa president waffe okubera nga nominatinga so muddemu mwetegereze bulungi nnyo nga muddemu ekanye bulungi nnyo binzo okuba bilesemu bamasasi oba bilesemu binzo lekamwe bisosonko bya masasi ne biddencha ne bigamba katuze kebera ne bikomawo ne byefula ebizo kebera ne bigamba mulaba people power baina amasasi mugalaba amasasi bulijjo tubagaba bano batemu nga mugaana amasasi mugalaba muino okuddamu nga tunadda mu kitebe tuddemu twetegereze bwe kiba nga kisoboka atuleete abasajja abakugu baddemu bekkaanye offices zonna kamu ku kamu kubanga aba basajja mbabuli amazima bayinza okubanga balina olukwe olw'okwagala pulezidenti waffe aleme ku nominatinga ne badda enkya ne bagaa katui waliwo bye batugambye ebirimu mu offisi ne byefuula nti bikomyewo nga mbubizze kwaza ne bigamba mulaba mulabye batulagiridde mulaba n'abantu nti balina amasasi binza n'okubanga biresseemu emmundu binza oleka mu piso ne bifuna ebigiteeka ne bigaa twabagamba bana abantu babeera n'emmundu balina amasasi ne mugaana n'olwekyo mbadde nsaba bwe kiba nga kisoboka pulezidenti waffe afune embwa eziwunyiriza waliwo embwa tusobola ozipangisa eziwunyiriza ofiisi yonna n'okubanga ezo emmeeza bizireseeko obutwa kubanga ebyo ebisajja temulowooza nti bizze byokka neze kyenneekengera kwe kubanga bireseemu amasasi oba mukiraba mu ofiisi ya pulezidenti waffe ne mu ofiisi endala ate bimala ne byekomyawo enkya ekyo mukigenderere mbabuli amazima information is power bano tulilinga n'abatujju tulilinga n'abatemu olaba pulezidenti baali bamusibyeko emmundu aluwa nga musajja watu tamanyi nakuba butida ne bamugamba nti aho oyina emmundu ne bagamba kyagulanyi oyina emmundu naye nga ne butida tamanyi gikuba kyagulanyi n'olwekyo ofiisi zirina okuddamu zeekebejjebwe buto nga tunaddamu kuziyingira ekyo nze badde idea yange mulaba mutya Mr. Update eyo ebadde idea yange binzo tuteramu amasasi ne bifuna ebigateeka oba ne bikwata magazini ne bifuna ebijisonseka ne bidde enkya nga bigamba tuzeera okuddamu okwaza kati bwe bijja okwaza bigamba abamawulire namwe muyingire abamawulire oluyingira nga bigamba mulaba magazini mulaba amasasi mulaba abasajja bano nga binoonya biggala ekitebe kyaffe era bazaawo nga balina ekigendererwa nga baagala bakole fujjo lyonna balwanagane n'abaana bakuba abaana amasasi baggale ekitebe badde baagala kuggala headquarters zaffe babadde baagala kuggala headquarters zaffe naye abaana ne beebeereramu ne babeera n'obuvumu ne babatunuulira nga bakola effujjo kubanga ekitebe kyaffe badde baagala battirewo omuntu bakiggale
oba gambe ti abana bafe bakubiye umusirikali bakwata no lebo cyaguranye naba tugamba tukume mirembe abana bagikumye kubanga aba basajya debagara kuvaho ngane kitebe cyafe bakitade ko kufuru bagambe kine kitebe tewali asara tewali adamu kuri nyawo so mbadde nsaba president wafe ekitebe cyafe cyo ngato tunaba kuberanga tudamu okukituramu soka tufune embwa zinezi unyiriza zikore check zikore cheke wona ziwunyirize okubanga tebalina kintu kibalesemu naye aba basajja bayaye basobola okuddenkya ne bagamba tukomye okuddamu kwaza tulabe mbabuulira mazima bano tudiringa n'abatujju mbadde mu swaga emyaka 13 aba basajja ebintu bye basobola okukola mbimanyi basobola okujja ekiro mu kikomeraakyo ne basima mu lujja lw'ekikomeraakyo wansi ne bateekayo emmundu enkeera ne badda ne bagamba twekengedde nti muno mulimu emmundu ne basooka ne baaza mu nju ne baaza mu nju n'ebula ne bagaka tusimeko ebweru bagenda osima nga bagisima mu kikomeraakyo nga togimanyi nako baakikola omusajja ewaffe ekaddugala ne bamutwala na guno gwakataddanga mu kulabika bali bakikozeeko bano tudiringa n'abatujju bano tudiringa n'abatujju katulaba t-shirt za feba zute ibintu ya feba bibye tudiringa n'abatujju nolwecho officers za fe zino kudamu zikolebweko screening necho okubiri binzo kuba bilesemu recording devices mu office ya president wafe bajukira bwe biwambye office ya president obedda biri omwo binzo kuba bile same recording devices ezili invisible so office ezo zonna president wafenga tanada mu office esoke yekebejjebwe nokubanga bile same obutwa nga president bwana ayingira mu nasa obutwa nga bumuyingira bana abasajja ebyo nabyo babisobola bana abasajja ebyo byonna byendi mu bagamba babisobola bulungi nnyo so mbadde nsaba president wa fake ma president nze sagirinya ne wenfa ne kyagulanya nasigalanga mulamu mchimanyi nti honorable Bobi Wine ajasobola okununula ensi eno omwana wange oba abaana bange babere bulungi so tusinga protectinga president wa fe okusinga ekirala kyonna nolwekyo binza okuba bire same recording devices nga zisigaddemu oba nga bire same obutwa nga bifunye ebibuteeka nga president ajja kubanga sampola asa nolwekyo aba basajja temulowooza nti bazze bokka bazze for a mission onzosanga bino bye batutte baagadde kwekwasa nti bibadde banonye naye nga baali baanoonya dda obutwa babuteeka batya mu woofiisi ya president waffe nga bwabalema kati nga bo beefudde nti atutwale engoye tutwale batiriyozi twefuule tubale tunonye matiriyozi tube tunonye sente zine zamuda ku muda naye nga intention ebadde yakubeera nga bitekamu tracking device bifuna bigiteeke ziri invisible oba biteeke obutwa nga president waffe buli wabeera mu woofiisi asa tuwaluwe ni mbizi kanji broking ya kemigisha kemigisha tutumanyira nga natumanyira uwe vivawa nolwecho embera bretyo bweri tulimunaku chuandika biyachiraru so embera bretyo bweri abali ku the updates online page bano batujube tudiringa nabo nolwecho ebyo nabi emba gami yenge mulira mbiogira bio nabi soboka bio nanga bwe mbiogede bio nabi soboka nolecho president wafe tumele tusabanga tanada mu office eyo esoke yekebejjebwe mulaba mutya Mr. Update nteseza bubi kwabi no tusalira wamu magezi okulanga president wafe abera protected bano batujju banzo kuba babulu wadde obutwa tubuyingiza tutya tuyingiza tutya masasi mu office eyo tujenja twefule ndaye tuzekebera tutadde mtu tya tracking device nga president wafe buli byanyumya abasajja babiwulira echo kisoboka bulungi nnyo bino bimulaba mbagamba ono musajja mutujju mutemu gwe tudiringa naye ebyo nabyo nabyo mulaba asobola okubeeranga abikola era singa kisoboka office ya president waffe yandikyuse eyo office president waffe n'ataddamu kugitulamu eye badde nayo idea nga Miss Update ngirese president n'ataddamu kutula mu office eyo kubaka te office ekyali safe office ebaddemu abatujju ne bagiberamu for an hour nga bali omwo bagiwambye mukiraba mutya bannange
office ebaddemu abatujju for an hour ngabali omubaji wambi mulaba mutya zemadde ntesa president yandi badde office etajidda namu president wa fenafra office endala kubango badde abatujju bali omu tetumanyi bataddemu tetumanyi bataddemu Mr. Update wadde kutesa kwange kwambu na president wa fetuna mu protectinga ke kabiriti ko kake tulina akachaguranyi kabiriti kokka ketulina akacha aguranyi kokka kabiriti aka so kabiriti kafako tuino ka protectinga okulabanga tekatukibwa ko buzibu bonna ke kabiriti kafeko kake tulina rocho bana abasajja gwe batibwa batukoze na Mr. Update siri happened munyivu nyo aka box cafe akechina kumuteko rusente bwa fobotonoton nako bagenze nako Munga imi oda, Mr. Update, echo chitufu nyo president office afune ndala. Office zizo na kamu kukamu kubanga ababa sajia mbabuli ya mazima. Bani nizo kubanga bayi norukwe. Oroku wagala president wa falime kunominatinga. Nebada, nchana baga katui. Walobi ya batu gambi ebili mumu office. Nebiye fura antibiko miyewo. Nga mbubiza kuwaza. Nebi gamba, mulaba, mulaba ya batu lagiride. Mulaba na batu ntibayi na masasi. Binza no kubanga bile semwe mundu. Binza ule kamu piso, nebifu na ibijiteka. Nebiga atuwa bagamba bana abantu babera ne mundu baina amasasi ne mugana nolwecho mbadde nsaba bwe kibanga kisoboka president waffe afune embwa ezunyiriza waluwe embwa tusobolo zipangisa ezunyiriza office yonna nokubanga eze meza bizireseko obutwa kubanga ebye bisajja temuloza anti bizze byokka neze kyenekengera kwe kubanga biresemu amasasi obamu kiraba mu office ya president wafe ne mu office endala atale imanane byekomya awencha echo mu kigenderere mbabuli ya mazima information is power bano tulilinga na batu jutulilinga na batemu ola president bali bamusibyeke mundu aluwa nga musajja watu tamanyi nakuba butida ne bamuganti ah oh, ine mundu ne bagamba chaguranyo ine mundu nenga ne butida tamanyi jikuba chaguranyi Norwecho, ofisi zino kudamu zekebe jewe buto. You're just scared. Whatever move they make right now is a... Kuba mwe abali mu Uganda mchimanyi bulungi nti People Power oba NUP, CAOK ino bukofira. CAOK ina t-shirt. CAOK ina masks. When you look at one of the things... that they have taken, I don't know taken as what, oba chizibiti, oba bazitutenga mundu, oba bazitutenga zabulabe, I don't know. But you're very much aware anti any network yange is a bit unstable, but we're going to work with that. Botunulida mugwanga Uganda, NUP CAOK ina t-shirt, CAOK ina kofira, CAOK ina mask. That is one. Nti aba NRM namwe muina obukofiro obwo. Aba NRM muina matishati yago. Aba NRM muina maskezo. Why is it that you're only raiding for NUP? FDC ina obukofiro obwo. DPA ina matishati, ina mask. Whatever, anything that is promoting their brand, they have it. Chanaku nyonte atefe. Febe basoke deko kutwala obukofiro obo okulumba okutwa okutsasanya buli kimu they've destroyed city CCTV cameras they've destroyed everything they've broken doors like serious breaking obado inzoloza muli mu bomu je bategulula but we've noticed in a Uganda NUP CAOK eyino obukofiro obo Basajja mwe mutide nnyo obutitizi mubulaze nnyo mulowooza munafu ya mitima gy'aba na Uganda you're making them stronger whatever move you're making right now is making Ugandans stronger haza nyoki nkure bankaba nyankure numugamba mpurira national rakupi when you people call us to say bantu mwe muhumuze what should we rest when I see some of you calling us asking You people need to join hands. Chitariye echo numuza kutandika kujenda kurye Merom State House.
Everybody now has to join hands. Abasinga kati fe mu Kampala tukola tusindikira abantu bafe mu kyalo. Obuko gemutute, you're taking someone's school fees. I must tell you this. Abana abali mu kibuga mwe muyizo kubanga mula situation yoke kamocha. Abana abali mu kibuga abatunde ebintu ebyo nabo bakwatiddwa. But you're so much aware. Nchi okwa mbala kakofiro batu inagose. Niwe kata waka people power. Niwe ba t-shirt batu inagose. Some of these people are selling these things to get a living for themselves. You've frustrated Ugandans from everything. You've truly frustrated us. Our children are going back on the 19th. Some are already starting to go there tomorrow. Wali wo mchala go kwa tidobu kofiro obo naenga kwa jecho okulia. Wali wo mchala go wambie ko t-shirt yezo naenga kwa badagendo okujo mutwalo gumu zekalero. Mwemu izoloza antimunyi giriza chagulanyi. You're frustrating Ugandans and we are tired of you people. So much tired of you people. Mulowoza munyi giriza chagulanyi. But you're frustrating us Ugandans. You are frustrating us. Abana abali mu kibuga abatunda bu maskobo. Some of them actually bayinza okubanga babutunda nga sina balonzi bambi. Ni mubatadde ku kabanga li mubatute. You're taking way too politics personal. Kubanga ze wombuza no nganti ekitwazizza obukofiiro obwo sikiraba. Bombuza no nganti t-shirt ze mukunganyiza. Obukofira bwe mukunganyiza kibiki ekibuli musikiraba. One, the police, you've never come out to say don't print Bobby Wine's t-shirts, don't print NUP t-shirts. If you had prayer came out and warned, you would have a case to reason out. You're the very people who have never come out to say putting on an NUP t-shirt is illegal. Ntinagwo musango. Atena mwe mchimanyi bulunji nti not only NUP has t-shirts. Namu abe nare muzina, abe FDC bazina, abe DP bazina. But whatever we have, they have. They have the masks, they have the t-shirts, they have the berets, they have everything. It's a shame. Okulanga binebintu byonna mubikola at this specific kind of time. But whatever you're doing is not breaking Ugandans. Whatever you're doing is making Ugandans. Gwe wo simba mchibu ganolo wo zancho tadeo intimidation. You're making Ugandans want to even vote tomorrow. Mazima gaka tonde sawa zino singabu liomua mubuze chiri kumoyo. I wish God can do a miracle and 2021 is tomorrow. And we vote you people out of power. We are tired of you, your intimidation, your violations. You're the real meaning of inciting of violence. We are tired, like so much tired. We can't wait for 2021. If any miracle can happen, I wish we could wake up and be in 2021. Tulonde banamwe tubalagenti tubakoye peacefully. And because you came into power with guns, you think you're gonna leave power with guns. That is why nokujoku chimobuchimu obukofira. You have closed all roads. The city has been crossed off. Hazimu abaryo mchalo mtajirangwe chicha kakunu Kampala wonga. Nimwe nichuza kubika. You know mwe mune meseza ba nabasa jambu yinza. You people in villages. You're the people that have made these people overstay in power. Mwe yo mchalo kastamu mutu hunde tene mufuna mata, you think it is okay. But most of you people, your children are in Kampala. Let it be the west, let it be the east, let it be the north. Your children are in Kampala. And whatever money we make, we send to you. You guys in villages need to stand with us and we say enough is enough. Abali mubyalo mwe mutusibye mabega. Your children are in Kampala. Mwe wozuka kumacha nogenda mnimino no kwata. Nogenda notwala entezo notunda nofuna mata. You think everything is okay. And then after you start calling us. Send me money and terwiri, nyamoze ziri, mutama tuze kujemura. You have to join hands with us, otherwise for us we're not going through a good situation. Abantu bomu byalo mwe mulemeseza regime eno mu buyinza. You don't know what exactly is happening here.
Naye singa obadde mu kibuga olunaku olwaleero w'otegeerera nti kye nabagamba kituufu bannaalumanya ne basa mugenda lugendera mwenna. Because at the moment, if there is anything you want to take from NUP offices, this is not war. This is not a battlefield. These are people you are attacking, you're putting an intimidative scene. Okusimba line okuveri pakeringa yonejude basirikale olugodoro na olusalako. Someone would think NUP has bombs. Nzamazima kakana nabade manyiti bala yikobisajia tu ina bomb. I thought maybe we have weapons, fighting weapons. Mbadde manyi tuyina ebyokulwanyisa bye bagenda okujjamu. Era we basaze oluggi mbadde ndi bweti nga ninze ndabe mundu kyevaamu. Bomu kigye bateggulula. How can you raid an official legal political party like you're raiding a camp? Mulinga babadde bazze mu camp y'abaliekera. And all that is not making Ugandans weak. It is just making Ugandans stronger. Kubamwe mulowoza mulumya ba NUP mulumya Kyagulanyi. No. Bana mwaba wamageza abawamafu. I don't know what kind of presidential advisors you have. You got the worst presidential advisors. I mean, I don't know. Abakuwa magezi bonna bafu. Because this is something very simple. Bwe mbambadde mwagala bukofira nga bwe mutute. Mutute obukofira, mutute t-shirts, mutute masks. You've taken literally everything. On top of that, if a sente tezichatulia. Bwe mbanga zembadde mchimye, mwandi tugambi bulu nitechechi box, chemukunganyiza mudaku mudatu chagala. But one thing I want to tell you, nti okutwala obukofira obote mulumya Kyagulanyi. Mulumya bana Uganda, those kofiras are not for free. Obukofira obosibwa bwerere, mwagala tugetu be. You want women to go into prostitution? What do you want Ugandans to do? Mwemulo ozo bukofiro obo olubutute. You've weakened NUP. You've weakened Kyagulanyi. You have not. You have just affected Ugandans who are earning a source of income from those things. Katye chonjagala nchibabu ulide. Kiri yali. Atenge bintwebye mchimanyi bulunji nti we are not going to recover them. Tetugenda bi recovering and nemotoka za Kyagulanyi ze bakwatira mu Arua up to now bicha alibizibiti up to now emotoka za Kyagulanyi ze bakwatira mu Arua paka sawa yakakati zicha alibizibiti they are still there. So temulowaza ati bine bintu babitu tetugabi recoveringa. We are not going to recover them. But one thing I'm telling you, all the operatives and the fake regime, you're not affecting NUP. You're not affecting Kyagulanyi. You're affecting Ugandans. Ebikuti yebyo manya bibadde mu school fees w'omwana. Ebikuti yebyo bye mutute mu manyenti mubadde mu emmere y'omuntu. So you people want us to do what? It's rather better you come and shoot all of us if you really want to stay in Uganda alone. Bwemba mwaga jibera mweka. Mwagala tukolechi. Atena abantu abatunda obukofiro obwo, it's like simuli omuntu atunda akakofiro ako awagira people power. Haizo kubanga wa DP nga wa FDC na ya anonya chakulia. But you people, when you sit down and you make your resolutions, you only think of selfish measures. Kati mweche mukole saa wazino mukola ku weakening Kyagulanyi na NUP na yenga ate mukosaba na Uganda. That is my point. Mulikuba na Uganda tebe mwagala babalonde. We cannot vote you again in power. Enough is enough. Enough is enough. Whatever things you do, you think you're weakening NUP as a party. But everybody is watching. Everybody. Mutau nomu abana abali mu. Bemuku hati do welele. Some of them are not even NUP members. Abana abe musibie. Some of them are there for other reasons. Nayenge ebintu bye muwambye mumanye nti tebabigaba. They are not for free. These are Ugandans who are not going to lick your feet mubawente kumi mubawente meka. These are Ugandans who are trying to strive in the hardest situation you've given us. Buli ketufu na mukatwala. Omusolo gufuso omusolo. Naye mwera bidenti obukofiro obwo waliwo omuntu eyabuteekamu ku sente. Ama t-shirt ago waliwo omuntu eyagasubula naga printinga.
ngasubira okujja mu fees z'omwana, ngasubira okujja mu akamere. But for you, you think confiscating them, you have actually affected Kyagulanyi. You actually think you've weakened NUP. Kuba mu kaseera kano right now ninze spokesperson wa police chagendo vaya tugambe songa che kwatisizo obukofiro obwo. Mulimu ki? Che kirimu mu bukofiro obwo buleta alajemba na Uganda. Mwabuwera buliligo. Because one thing I know, every political party has t-shirts. Every political party has made masks. Kati obwa ready bwo bulimu ki kirungo kye kiri mu bwa ready ekibuletedde okuwambibwa. I'm going to focus on that. I don't care about the money because we know you. You only want money. Mwe sente z'abaziba amaso ensonga lwacho so kuba batuni muganda wo gwosanze ku mulimu gwe. Yesonga lwacho so kuba mu mwana omuvubuka atalina kya kukoze n'omukuba muti ya gas because you've been blinded with money. Sente zo mutwale, it is okay. Na ye bintu by'abaana bye muwamba, mwe muloza Kyagulanyi kwalya. Because the whole idea is you want to affect Kyagulanyi. Muloza ku Kyagulanyi ku bukofiro obwo kwa badalia. Oba muloza t-shirt yezo ze zibadde zibezaawo struggle. Mwe muloza maski ze mutute ze zibadde zigendo balonda. Those are things that are not anywhere connected. Ne banks, for example, Centenary in a mask, in a t-shirts. Any brand, let it be MTN, let it be Tekino. So whatever you're doing is not breaking Ugandans. It is making Ugandans stronger, and in on top of that is making Ugandans hate you. You're making Ugandans hate you more and more and more and more. Mwe mulowooza we musimba olunyiriri ne muva okuva eri nga wonna musibyewo na maje paka eri wansi tutidde nnyo tukankanye twefukidde no. Ugandans are focused and they need change. Ne we munasimba ennyiriri mu Uganda yonna nga mujijjuza maje abanakankana bajja kankana abaneefukira bajja kwefukira naye abasinga nkugamba bali ku mulamwa, they want change. Whatever move you guys are making right now, whatever actions you guys are taking right now, you're making Ugandans hate you more. And you're making Ugandans yearn and wish like 2021 was tomorrow. Like, oh my God. Everybody's praying. Like, I wish 2021 was tomorrow. Nabadai na mukusubye tonagamba tukoye. Even those who are still hanging on a little bit, they all wanna give up because of you people. Nabade tagenda kulonde sawa zinanonya ndaga muntu ye. So whatever actions you're taking right now, you think you are affecting Kyagulanyi, you think you're breaking NUP, men, you're making these people stronger. You're making them hate you more. You're giving them more reasons why they are tired of the regime. And I tell you people in villages, mwe mutusibye ku regime bino. Abantu b'omu byalo mwe mutusibye ku birijimu bino. Mulinde we munatukubira amasimu tubagambe mwetetenkanye kubanga mwe mulemesezzaako obuyinza obubi. I'm telling you the truth. Abantu b'omu byalo mweberelemu. Most of these people in the cities, when time for Christmas reaches, they get back to their villages. Abantu abali mu bibuga muno fe tumutulabe nga kalooli. Naye nga buli omu mu kibuga essaawa zino alina w'ava, we tuva tulinayo bakadde baffe. Mwe bakadde baffe mwe mulemezza obusajja obutulugunya abaana bammwe mu buyinza. Abantu b'omu byalo nimwe mulemesezza abantu aba omu buyinza. And you will only waken up when you start to nurse and bury your own children because they've suffocated of tear gas. Because they've been brutally beaten and arrested for no reasons. That is when you will open your eyes. You will open your eyes when you start to call us and we tell you you are the people that are causing us pain. Ngoli jaja ange nenga so akuwa ya dechi kumi kubanga gole mesezo msaja mbuyinza. Binebi tuwebi tuke no.
Sibalimba mwina we mutuka na ulanga Uganda kutuse wano. It's our country. We love it. But the people who pretend to love us don't love us. Olibu avayo ngolaba ayogere lanti alumiridwa Uganda. Nga guo tu saba na Uganda kuchino chona. Nabadai na mwaka saka gantibana eka ambikirireko. I have got very many messages today. Calling me. Including my own family members. And whoever was calling me, I was telling them that is what you want. If you really show you care about me and my safety, vote right. Kubamu mwile mesezobu sa jambu yinza. Nobody is safe. Nobody is safe. Chinoche mwile bako just sample. Nobody is safe. So instead of texting me asking if I'm safe or what, and asking me not to go there, vote right. Why am I not supposed to go there? Unless... Ngabavudyo nebaga anti mu Uganda kufanerele fuse kingdom. Gemagezi gempa abasajja. Abati denyo. If you fear competition, you're fond of changing the constitution. You're fond of touching everything. You're fond of reforming your own rules. Va yomu jikwate kwa mutugambe from today onwards Uganda is a kingdom. So that from today onwards you can be the king of Uganda. The untouchable. The unremovable. You're so much fond of changing the constitution and touching it and turning it in your favors. Move your kufanele romu to government Uganda from onwards today. We don't accept any political parties. There is no opposition in Uganda. From today onwards, it's a kingdom. A kingdom of the people in the regime. Tumanyanti katia, ebyebyo tubadde twesudi yabiwedde. But until you, unless Uganda is still a democratic country, we have to exercise our rights. Tetuziza musango gwonna okuwagira NUP. It's not a crime. It's just like any other political party, and these people are exercising their rights. They are exercising their rights. We are exercising our rights. Naye sawa ya kakati omuzadde atoba nnyo okulaba nga afuna ekyokulya. In the same situation, amasomero gamwegega singa kati okuseera. Amasomero gonna gongeza fees. Okitegeera? Requirements nyingi bweziti. You have to eat, you have to pay bills. You have to pay tuition and fees for your children. You have to keep a living. And here comes the people who pretend to care for the people. And they are suppressing every source of income for the Ugandans. In the context, jenja gala mulabeba sajamwe. Ntitemuli mukukosa chagulanyi. Mukosaba na Uganda tebe mwagala babalonde. So they will not vote you. Tebagenda balonda, tetugenda kubalonda. You have suppressed us enough. Enough is enough. Bweruba lugoye nga baluba tungira konga mchima nti Uganda bajiba tungira ko. Nacho mchogere tumanye nti Uganda bajiba tungira ko. But unless it's that, it is adjustable. Anyone can rule. Anyone. Singa mula biyo mkaza alaja nye. Nga batu alebi intubi. Because even me myself, mtunda t-shirt is a people power. Myself, very many of you have contacted me to give you caps. Very many of you have ordered with me masks. It is that money that I actually fueled my car, that actually I put food on the table for my family. So you people want us to do what? Kuba mwe sawa zino muinzo okulowooza nti mu breaking a Kyagulanyi. It's not any way affecting him. It is making us Ugandans stronger. Gubu ogenda ku street. No wamba omwana n'omukwata olw'okuba atunda kamasika people power. Oba tonyigiriza Kyagulanyi. You are making these people to yearn for 2021 and vote you out of power. Esawa zino yesale likulu mumwa bwabuli muna Uganda.
Singa mucha kumachabi nebintu biba ganti katonda kole biya magiru. Ngencha 2021 yesale liku mumuwa guabuli omu. They can't wait to vote. They can't wait to vote this regime out of power. Atenga mbabuli darbatu mwabali mregime mwena. Mwena. You're the reasons Ugandans want change. Tewali nsonga ndala lwaki abana Uganda bagala enkyuka kyuka. Buli muntu ali mu regime eno. Buli muntu yenna ali mu regime eno. You are the reasons why Ugandans want change. Mwe nsonga yennyini lwaki abana Uganda bayayanira enkyuka kyuka. Tewali nsonga ndala. You are the very reasons why Ugandans want change. Mwe mwenyini, kubabi nobye mutusa kaba na Uganda. Goloza abantu abo bemusiba mwetika kukabangali KCCA. Do you think they are gonna come out and vote you? Abana bemusibi dechitali ya kubwelele wako ambala buberet. Nabomu babala anti bagenda kujaba balonde. Chovala mbaga anti abantu bomu byalo. Mwe mutusibie kaba sajabano. Mwe mutusibie kaba sajabano, atenga fefene, embera jetu yitamu, tuji yitamu kubasa nyusa. Bulike tufu na tumekinga suwa, mchalo jaji alibulunji, mchalo mama alibulunji, na ye mwe mutuwe ganye. Buliomu woli akasimu kawulu gumize jaji wo mugambe mukazi guo ya galanfe. Do you want to first see me die? Call your mothers in the villages. Do they want to first see us die? They need to vote wisely. Bowe batu undente nebafuna yako kunywa, they think everything is okay. But nothing is okay. Bwebaba limba limba nebaba wensi goza nadzi winga teba zigeze sezako. They think everything is okay. Nothing is okay. Abantu bomu byalo mukoze chamanyi nyoku tusibako abantu bano. Na yomuntu yenna. Ngo Jacob crying babies bweba feedinga na matagente neobu chobo obusente sento obutono. Buli muntu yenne sawa zino. Anigiriziba. Kuba wali uo mchala alimu katale saa wazino. Ngatala bangakona chagulanyi. Mazima gaka tondo kufira anongane uo mubuza NUP in full. Tachimanyi. Ngatunda mask za NUP. Ngatunda t-shirt za NUP. Ngatunda kufira wa NUP. Wallahi nchira ida. If you want to make your own research. Wali wo mwana ali mu kibuge sawa zina kute peg einako mask ya NUP nenga bwo mubuza NUP in full touchy money. We should be thankful to Chagulanyi atadewo all these opportunities for people to get an income. Atengezo mask Chagulanyi si azikola babi si azikola sikwe balia sizezi wanilide struggle. Actually, I should say those materials are part of the things that have sustained the youths of today. Mwebye bintu bye muwamba mulabanga abakosa Kyagulanyi ne NUP. It's not. There are people who are selling those things ngate bamanyi na NUP che chitegeza. Ngateba manji na NUP in full. They are there. Na inga ate kwa je chokuri ya bulirunaku. Nga kwa jasente zigendo okuzo mwana we kusomero. Akela kumacha na gula we duka na gamba abana ngenze kola. Na akela kumacha na gamba abana abana ngenda kola. Na kuata pegi ye na timba kubu mask. Na timba kubu kofira. Na tambuza t-shirt ze. Ngagenze kola. Kati gwenoja no wambabu lichimu. Because you think you're frustrating Chagulanyi. You're frustrating us. You're frustrating Ugandans. You're contributing to the reasons why they need change. Mubongera konsonga rwachi betaga okulonda mumangu. Bino bye mukola tebibamenya biba zimba buzimbi. Sente ze mutute mukimanyi bulungi zibadde za yabana.
Kubabi nebitu vya nabu lijobi badeo. Why attack now? Why raid now? Bulijua mchimanyi bulunji nti mundomo wobo ya gala kakofiro kafuna. Ochimanyi bulunji nti wobo ya gala masko jifuna. Why come to raid these things now? Rachi mujo kutuwa alebi nitu binokati. Because you think you're going to break Ugandans, but you're making them stronger. You're giving them reasons why they should not vote you in power again. Habana muba we nsonga. Muba ongereza nsonga kunsonga bulidu naku. Each day you add them a reason why they need to vote. Each day is a new reason for Ugandans as to why they need to change power. Nenga be muturugunya mutyo tuli baganda bamwe tuli bana Uganda NSC yafe. Tetuina subi kuzalibwa walala. We don't have any hope of being born anywhere else apart from Uganda. Olaba bitandise katinga tetuina na wetu abadde. What is the temperature? What is going to happen? Ngatulunda. So byonna mubikola na ya taba na Uganda mubazambu zamanyi. You're not breaking them. Na enze point yango lunako olwaleero. Ebadde gamanti byonna bye mukola. It is not frustrating Kyagulanyi. It is not frustrating NUP. It is frustrating Ugandans. Bemulikobe muzanyirako. Bemulikobe mutulugunya. Goyinzo kuwa mbebi ntebi yungo olabanga. Obukofira bufusi obukofira. Kyagulanyi talya kubukofira obwo. Na yate wali womu na Uganda sawa zinonga kakofira ye source of income. Techo njaga lanchi kole very clear chigende diyo mkulembeze na bantu bobo na. Ntiesa wazino chagula nyitali ya kukakofira. The police spokesperson and everybody and all the security agencies abazo kuwambe bintu bino. Chagula nyitali ya kukakofira. Akakofira ako sike kaweza wo struggle. Wali womu na Uganda ya kukakofira. Kanjo gereti nange ndio mukuba na Uganda. Abadi ya kut-shirt kumaskezo. Nga tuje kecho ganti tuwagira NUP. Kubecho chote msua tuchi jako. Mutu jako but-shirt nobu kofira. Na ye chiri chiri munda mutima. Ntinebu onotara akakofira. Obato onzije konti impagira NUP. Era ku ballot paper techigenda kunga na kutikinga Kyagulanyi. Na ye mbera jobo mpisizamu. Ye nkunyongezo kukuchaya. Very many of the Ugandans right now are feeding on those things you have confiscated. Very many. But those things you have confiscated are not what makes people power. And not what makes NUP. And not what supports NUP. Obukofiro obwo Kyagulanyi sikwalya. Sikwa ja facilitation is a struggle. Simwe muva mafuta agaba tambuza. Na yemwe muve chokulia eriaba na Uganda. He has done good to create job opportunities for the Ugandans and the youths. And you have done so much good to frustrate us. And you want us to vote you back in power. No. No, we cannot. Nzembade example nebaganti, wali wo mwana ali ku street esawa zino, atunda mask ya NUP, nenga bwo mubuza meaning ya NUP tajimanyi. Na yego mukuterwa kubo yagala kufunza Kyagulanyi, but ofunza mwana oyo. Oyinzo bisulo ro kubo yagala kunyigiriza NUP, onyigiriza muna Uganda. So whatever you think is frustrating and straining NUP or Kyagulanyi is actually frustrating Ugandans.
Ebikuti yabye musombye ebyo simwe muva sente zirabirira chagulani. Simwe muva sente taking up progress za programs za NUP mu maso. Wabula mwe muli sente zigendo sasulira school fees wo mwana aliye yatunda bu maskobu. Mwe muli omutwalo ogugendo okuleta mmere ku meza yo mwana atunda t-shirt ezo. When you frustrate them, do you think in your sense of understanding they can vote you back to power? They cannot. They cannot. And because you came in power with guns, doesn't mean you have to go off power with guns. Ugandans need a peaceful transition of power. It is true, it is evident, it is self-explanatory. Ugandans are tired. Very tired. Echo buli wa mchera ze self-explanatory. Buli omwa kugatu kuhuye. We are tired. Very tired. Buli we mwe kuata wona mulanga mwe kuteko busubi. Buli move yo na jemula ba mula mochi manyenti cha busubi. You can hack the pages. You can take those caps. You can take the t-shirts, you can take the masks, you can arrest the people, but Ugandans have decided. Era ku ballot paper bagenda kutiking sa Kyagulanyi Kajanja because of you people. Buli kye mukole sawa zino kibongerako nsonga lwaki balina okulonda. I know muchimanyi bulungi nti people po atina senke because it is the one of the actually not one, it is the youngest platform. It is the youngest political party in Uganda. Definitely doesn't have the money. Kati mulabanga sente ezo ezitwaliddwa chiri mu bwebulambwa NUP. But people are gonna nominate. Era wano we mbasabira baganda bange bwoboyi nayo omuntu ngabadde asubira akasente okuvaawo aka nomination ne namba gye baadde bataddeko kubanga tudde tubadde tulina okukola fundraising live enamba video etambula buli platform zaffe ffe tetulina mainstream medias tukimanyi zonna bazigula dda abamu baawoninga na Dr. Damu kukyaza Kyagulanyi and it is okay. Umulembe gwe tulimu omulembe Mwagulanyi guli so advanced. Buli omu kati esazi na ina TV mungaloye. Buka video ako katambude nyo kanonye. Aka madam Kabanda, Aisha Kabanda nga gamba abantu nti to fundraising ku namba bweti. Yajiteka u. Aba naba no tumekingishwa nti enchaba nominating bwa. We have to frustrate them too. They are frustrating us. We have to frustrate them too. Nakajanja, every NUP candidate must nominate. Tubakwatireko. Juzi nakola live ya Gibson. I'm very sure tomorrow katonda wabaku yambi enough na balance uyogenda nominating. Tubakwatireko kuba kati che bakola chona is to frustrate us. No, banabagamba mbu, what, thank you so much, Frank. There are some of you people who are happy with what happened because you don't support NUP. You're also other useless idiots. I must say this. If you're happy of what happened, or if you're happy of what Ugandans are going through, being tear gas, being arrested because you don't support NUP, you are another useful idiot or useless idiot. Why? Because whatever is happening is not happening because it has happened to NUP. It is happening to Ugandans as individuals. Esawa zino bwobanga oli eri osekera nyuma. You are an idiot too. Kuba weba kubatia gas itakwata munda woka. The whole area. Even to people who don't support NUP. Aba namba wade example abali mu town nomu abatunde ebintu ebyo. Tebatunda actually na bya NUP byoka. You well know tikati buli political party ina mask.
Buli political party ina t-shirt. So if you're there talking nonsense because you don't support NUP, count yourself another idiot. Umayimu atugamba da tuvuma, but sometimes we lack best words to use. Myself, siso akulaba anju ya neighbor EHSUBI, nge kwa atomuliro nenseka, nga nange nine anju EHSUBI. Mba musiru. I cannot watch over my neighbor's house catch fire and I laugh. Yet I also have a thatched house. Mba musiru. Chagulani for president. Okay, Shabura. Balamu. Aniono, Dangote Shabzi, Balam. Who is Balam? Anyway, baby, na propaganda wamwe. We don't have time for that. Me, as me, nebwe mba siri mu struggle nga bwogambi. Na inga zene nambi kensonga nga bweziri. Wali womulalate gwemba mpa the reason why they need change. So nzebyo tebicha anti isebyo. Oyombego oyochi. As long as I'm telling you the truth, I don't care. Nzene kasijanga kwa wano nebaga atibana ebulambo tulimubana ebo tulemeze chisajia mbuyinza. I've never. By the mere fact that I tell you the truth and the way it is, nebwe mbambega, mubamu inakunku bila mbugalu. Kubamba buli da mazima. So ebyo bye propaganda bya mwebye muko la tuwabi manjira. Katiyo na awoza bala. Have you ever seen me with bala? Nzenewe ebintu kati bi propaganda bya mwetwa bimanyira buli avayo kogera point mwagala mute kako ka blackmail but we used to that nonsense. Nzenewe mvaye sazi nebaga anti ndi mbega nayinga buli wenzi jambaga abanaye kitufu mulonde chagulanyi mbambega mutufu. Because I've told you the truth. Atene chidala mwe naba gendo kola those fake propaganda zimugume. Those are fake propaganda zibuwe. Tufayo netuwa gela mazima nechiru manga baga loku tu divertinga. Every time we come out to talk sense. Boba gala muli chisela tuwa gele no sense. Baga labu chisela tuwa gele kwebi anie yambo de anie kufata anie koze chiri. When it comes to time to talk sense. And the truth, they want to divert us. So all those fake propagandas, nazo muino zima nyida. Na yezo kuvayo no kola ko fake propaganda tichigenda kunsidisa. I will always talk the truth, stand by the truth, and say what is supposed to be said. The problem with you people, you want us to sweeten what is sour. To silence what should not be silenced. Chimwagala tukole na ete tugenda chikola. Aicha kunzire dafin. Sigenda. I'm not going to sweeten what is sour. And I'm not going to silence on what shouldn't be silenced. Gwobochi ina mwobo zibu, it is okay with you. That is your problem. Learn to deal with it. Take your medication. You will be fine. Chetua toko kumanyira your propaganda. Waluwa mutuwa gamba mbo toli mu struggle. Myself, sasa akufayine ngamba anti, Njimba yiri dewo mubiri. Inze ne yiri dewo mubiri. Nze nganze ne yiri dewo mubiri. Nze nganze. Ne yiri dewo mubiri. Sina gwe njiri dewo mubiri. Eda na mwabave ni baka ntize struggle njiri dewo mubiri. Bobo enu yiri dewo mubiri. No sense. Kubanze nganze nchimanyi even when Bobby Wine goes through, sigenda kudia uwe. Sigenda kusula uwe. Tagenda kunsa sulira rent. Na ye when the services are better, that is how I'm going to benefit. Yengeli jene yidi dewo mubili. Even right now, sisula wachagulanyi. Sidia wachagulanyi. Siyansa sulira rent. Taina sente zampa. Ne yira wo mubili. Kubanze nange mboto kange waiter siwe walunji. Amarwaliro mwetugende era sigega agali awagategerekeka. Mu masomera abanda bange mwe basomera, that is not what I expect. So I don't say nti
nina gwenjiri dewo mubiri tewali idea literi no mugwaira muntu yenayira wo munne mubiri buli omuwe yirawo mubiri ko ere yenjogere ganti nze nayirawo NUP mubiri nayirawo bobu anjagula nyo mubiri nayirawo abantu omubiri we yiriddewo gwenga gwe kubanga sebo gamba boyirawo mubiri even when everything changes tetugenda kulya uwo tetugenda kusula uwo sigwa agenda okusasula biru za fe so nze nganze nebelera nze nganze sina gwenjirawo mubiri danka ni matovu gwenawe sina buddebo. You know, some of these people are just here to divert us. Nayenze nganze, siina gama zima, siina gwenwani da okuja konze. Eda siina gwenjira wo mubiri okuja konze. Na famire yange, na bana bange, na yesina muntu kumwe gwenswa gama tinku yiri dewo mubiri. Eda nange sazi noteri mutaswa kunga banti anjiri dewo mubiri. Kubanchi manyi sija kulia wuwo, sija kusula wuwo, sigwa gendo kunsa sulira bills. Sobu lio mu yefako. Buli omu yefaako yerwanako yasobola okulabanga service entuufu abannayuganda ze balina okufuna ze bafuna. But it is a sad it's unfortunate every time we come out to speak on those things, every time we come out to speak truth point blank, that is why you see those fake propagandas. And I'm telling you guys out there, fake propagandas ezo zonna muzimanyire. Muzimanyire mu getting used to them. They are planted there so that wovayo kogera mazima, they confuse you, they divert you. Nefa abamu tuli bagumu. We are strong. Nze nganze neyirawo mubiri nebereramu. Era sijja bali mati kyagulanyi bwayitawo nina akafo k'ensuubira mu parliament. Kabube bwa kirina bwa state house sibwagala. As long as the services are proper, period. Period. Hirate mujia kunda anti vana edafini na kuzinaria wachagulanyi. Ntindia wachagulanyi, sura wachagulanyi. No. He's not going to pay my bills. But as long as there is proper delivery of services, change agala. Gwe mubiri gwenji wa wo gwange. Proper delivery of services and governance. Period. Period. Sina change agaza chagulanyi. Sina change agaza mu MP. Nkulondo ndetere service nunji. Sina chenja gala uwo, sina chenkwa gaza. Kabe kansala, kabe cheyamani, gwengendo kulonda. Sina chenkwa gaza. I just want you to do the right thing. I just want you to give proper delivery of services. Period. Omomwengendo funira munze nganze. Sina walala wengenda funira. We don't want the money. We don't want the positions. Otherwise, if it was after positions, fenatu andie simbieo. It's not just a matter of positions and money. Sophie Ogambia, leave. Abo nabafudeko damkwano. Abo, they are just there to divert us. To divert us, to confuse us, to promote their fake propagandas. But H2 Muchimanyi abana Uganda, anti whatever situation we're going through right now is giving us more reasons to vote for change. Atenga we are going to vote Kyagulanyi na Kajanja because of you people.